الصالحين ثم وصلى وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد أخسوك رد الله تمي بازا تشات ود تشين لتشين تشوف لم تمسب الله أسوك ساسلا كويك نبي في محمد صلى الله عليه وسلم تمسب الله تو برونج awe munako olojumaruno eranga tumusaba Allah tasobye bulimu Allah tumwebaza atuwadde obulamu okuva ku mwezi ogwayita pa guno omwezi kyenya kasabwe tubeera waneeno kiba kitega tuweze omwezi mulamu nga tukola ki tulabagana mu mwezi ogwo ebintu bingi ebikola ki ebitambudde bangi Allah bawaddemu ebyengera Allah banji bawadde mu emisuiba banji Allah bajurudde butubanga fi Allah acha tulesewo tugamba alhamdulillahi rabbil alamin umayyat ibn hasan al-basri rahimahullah yagamati yabun adam owange gwo mwana adam innama anta ayyamun olinga olina kubunaku kullama madwa yawmun madwa ba'duk buli unako olukola ki oluyitawo nawe ogenda okola ki okendeera buli unako olukola ki oluyitawo tosigala ki ekimu omwezi nga guwera omwezi nga giwera omwaka okola ki nagwera ngokwato ogwo kubiri bwotyo yaina ekirevu ekifanagana ekyange nabukera kumakya Allah bakya kuwadde obuwangazi nga bakulabanga ekirimu ki sabuni mukulu Ismail ono nkuze mulaba nga simula mu buntu obwo bweru naye kati nabukoze eki bweyongedde kyeki bufudde naku bunako olukola ki oluyitawo nawe ogenda okola ki okendeera tosigala ki ekimu kyova olaba nti tuteekeddwa okubeera nga Allah tumwebaza ebbanga lyonna ebyengera byatuwa biki biyitirivu nnyo bingi Allah atwagala nnyo Allah atugabirira atuwa obuwangazi banyi mbagana fa Allah bakola ki bajjulula byatujjulako batuteko naffe tukola lyekkubo nibaganga Allah kyatuwadde ka chance Allah atwagaza mukola ki musinza wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun Allah tiyatonda majinni nabantu okujjako ensonga yali etya yali emu yakusinzani Allah subhanahu wa ta'ala omuni wafo gwaita twalaba oburungi oburi mufadhlu tawhid oburi mukwaulani Allah subhanahu wa ta'ala yani tulabitye sonyisa amati amazambi twabagamba nga ejume fanagana ko bwito jja wekka asobola okubeera nga awandika jangu nechi nechitabu wabi wani kabikola ki binywera tunyoka anata kolachi atawandika netugamba nti bwogenda tunago kolachi gojja naye omutegeezo obukuru bwaki bwedarasi eno salamu alaikum oinago walese yogwe n'omutegeezo obukuru bwedarasa n'omugandi wayi wategedde ha ejume sembe mu mwezi tuba mu darasa Ismaila walese yani oinago walese yo wena gwaleseyo alhamdu waleseban mashallah buli nabwekityo buli omu oburungi buno nkakasanti otuva wano tetusigala kye kimu nga bwozi wano olwaleero si bwogenda okukola ki okuddayo nkakasanti okumanya oba olina kyokoza otya kyokongeddeko mukkiriza olwayo tulabe tukyagenda mu maaso mu kitabu tawhid ekitabo kyaffe kino nga kitusomesa okwawulani Allah subhanahu wa ta'ala
Atugambye nti babu mugunu wa mulyango tugenda kulaba man haqqaqa at-tauhid dakhala al-janna bighayri hisab. Omuntu bwana yaula Allah mutufu wokumwaula, omuntu bwana sinza Allah mutufu wokumusinza, dakhala al-janna omuntu oyo Allah agenda kumuwejjana bighayri hisab ngatamaze mukolaki mubala ate ngatamaze namukolaki namubonereza. Tumusalla teke mbo ya rabbi. Waliwo abantu bagenda okuyingira ejjana ya Allah naye nga okugiyingira Allah agenda sooka bateeka muliro amala agakola atya abajjeyo abawejjana. Kyova olaba twagamba tewali kyengera kisinga kya busiraamu. Omuntu obeera musiraamu naye nga mukozi w'amazambi naye nga amazambi gaakola tegamujje mu ddiini. Tuli fenna oyo ne bwafa tugamba alhamdulillah. Tuli fenna naye singa omuntu akola amazambi ng'amazambi ago gamujja muki musiraamu ng'omuntu okugenda mu ssabo, omuntu okukola shiriki, omuntu okufa ng'akyalina irizi akyalina ebibbo wansi ebyabalongo tasiraamukanga. Ekyo bwe kibagamba yadde omuntu oyo yebikkirira atya hajati atya bamulabanga hajati. Kadde omuntu oyo ayambala enkofiira efaanana etya, ayambala ekkanzu tajja nkofiira ku mutwe tava mu kkanzu. Naye ng'omuntu oyo akyakola shiriki tabaako musiraamu. Bino nno ebigambo tubigamba abantu naye abantu bangi babirabanga ebipya kuba tulabanga yo musajja naye nga si baali mu ssabo naye ng'enkofiira emuli ku muki. Nze lumumba ntamba yensanga musajja mukulu ng'agenda afuluma ssabo naye siba nga alinako enkofiira yaffe nga subhanallah. Kakati omuntu afaanaganako bw'atyo tabaako muki musiraamu. N'omuntu gwe tugamba singa afa nga oba abadde ne wabanga badde munywi wa mwenge nga rujuuju naye nga tagattakwani okunywa omwenge tekimujja mu buki mu busiraamu asigala muki musiraamu. Naye tugamba musiraamu omwononefu okitegedde ekyo tetugamba ti gundi yakafuula nedda tugamba musiraamu naye muki. Naye ate omukozi wa shiriki tayitibwa muki musiraamu. Omuntu singa agenda mu looni sala taase looni salamu aleikum Allah taase looni mugamba amina Allah taase riba kubanga riba zambi ate mazambi amaki gwekimanyi nti abantu bangi bayavuwadde lwagenda mu banka. Abantu bangi abantu bangi bayavuwadde lwakulumbagana Allah ate nno kino kanki bagambe gw'omusiraamu. Omusajja atali musiraamu asobola okugenda mu looni mu banka neyeewola n'abeera successful n'afuna sente. Akitegedde sheikh mugamba ajje mu dalasa mugee dalasa etandisa. Na atali musiraamu n'agenda muki muloni kino kankibagambe temwefaananyiriza bali ku lwaki kubanga bo tewali zambi liri waggulu wa bukafiri. Salamu aleikum mukitegedde ekyo tewali zambi liri waggulu wa buki. Kati kano kaba katono nnyo kulirya ezambi era nabagamba nti abantu bangi nabalako nga beekalakaasa mu nsi yali waliwo omusajja yakuba nabbi katuuni muki
nakuwa nabi mukatuni eh abantu ne bekyanga ne bakola batya naye ne berabira nti ezambi olwokubandi si musiramu lyeddeno singa okuba ebiki kakati omuntu yenna bwagenda mu loni aba akoze omusango bwagenda mu riba kuba Allah yagamba fa illam tafalu bamutaki bamunakiremerako fa adhanu biharbi min Allah wa rasuli langi lotawa wakati wonani gobera ngoli mu loni ngoli mu riba kitutegeza ne loni kitukachi bagambe kwe kugende wa isimono nunga isima ndi bubi mpola ye mitwale emeka emitwalo 10 isima nangamba ami ngena kula emitwalo 10 naweza 10 na 10 muru 10 salamu aleikum muriye burungi singa ogena mu banka eyo ngegena ku ekola milioni meka ne gamanti okomyawo meka toba na buzibu naye singa ogende w'omuntu ye nebasika basi banko ba muntu kale katuve mu banka nomugamba ndi naga sente zange zizala tezitulirawo bwe nkola 10 ozemeka oza 10 na gumu oba 10 mwe 12 Allah yakitugana Allah yakola atya yakitu mutimu nategeera bubi buli mu kintu eto soba kitegeera naye kirimu obubi bunene nnyo butuwa tukola business Allah atuga mutu akola ebitwalo 10 omuddiza mmeka okujjako ye nga yagambye nti gwoboze ndi naye akungongera emitwalo emeka ebiri nga tomaze zikolaki hakati enyongeza abantu bagitwala bubi bogena mukatale nomuga ito nyongezaako akayo musema tebukiriza nyongeza nedda si kyekyo okkiriza osaba enyongeza ku mudaala anyongezaako ki halalun enyongeza gye bakitegeeza gye baagaana yeeyo omuntu akuwoze noyagala nti sente zakuwoze ateekemu ennyongeza ey'olukumi naye wali mu kugula mu bizinesi tebakitugaanangako naye abatamanyi busiraamu be bakitugamba ate ffe abasiraamu abusiraamu tebakkiriza nyongeza nedda nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama albayyaani bilkhiyaari ma lam yatafarraqa abagulangana ababiri baddeemu okusalawo kye bakolaki kyebaagala nze agula nkuguza bokisi y'ennyaanya naye nawe nyongeza kuba kinyongezaako 5 okkirizibwa okusaba kyebagaana kyekiri mu kuwolaŋŋana nti isima nakuwola bokisi y'ennyaanya inakuddiza bokisi yaki so singa nakwongerako omutwe ogutaaliko eyabeera geze muki mu riba hakati omusiraamu n'abeera bw'atyo oyo abeera musiraamu tuli fenna tusobola okumulaba nga omusajja asaala naye ng'abeera mu bbaala yenywera kengeke tuli fenna oyo abeera muki musiraamu era singa afa tumukolako emikolo gyonna egy'obuki naye bw'abanga badde katamiira buli wa mulala ku kkubo imaamu sigwa akulembera jeneza ye tugamba tufuneyo amufaanana bagikulembere imaamu tokkirizibwa twagaanibwa imaamu tokolaki mu ddiini tokolaki tokkirizibwa kulembera jeneza ya muntu nga atamanyikiddwa ng'agunywa nagenda nga yeefukira naye ng'ajja muzina ebisala naye tuli fenna oyo abeera musiraamu naye nga muki mwononefu omusajja amanyikiddwa mwenzi oba omukyala mwenzi mutambuze obwenzi tebukkirizibwa era twagaanibwa okukola ki obwenzi tugamba nti musiraamu naye omuki afuuka bangi babakuula obuwala bwabendi n'abuteekeyo mu kazigo n'abeera eyo
obubeera buki bwenzi naye watovuddemu buki osigala oli muki musiraamu naye omuntu yenna singa kamutanda singa kakolaki kamutanda n'atunula mu ssabo kaba kaweddemu kaba kakozeeki naye kyenso kyagirina kaba kaweddemu ddi singa ofiira mu mbeera eyo salaamu aleikum singa ofiira muki kino kankibagambe omuntu ne bwabeera mu masabo emirundi n'emirundi allah n'amusaasira n'amuwa okukola tawuba ne yeenenya n'agamba allah sigenda biddira allah nkomye leero omuntu oyo nabbi yagamba attaibu mina dhambi kaman la dhambala omuntu yeenenya ezzambi abanga atakolaki atalikolangako abanga atakolaki bane allah atuwagala nnyo allah atukolaki atuwagala nnyo era allah yatugamba qalat lahum rusuluhum afillahi shak abaye allah muminamu okubuusabuusa fatiri samawati wal ardu yad'uukum liyaghfira lakum min dhunubikum allah atukowoola allah atukolaki tuberenga tumwenenyeza atukola atya atusonyi banna timulaba nti allah futulina okumwagala omuntu naakola amazambi agenkana wa tuli fenna naakola amazambi akolaki agenkana wa naafukamira wansi naagamba allah wange ebigali mbivuddeko naagamba allah wange allah wange abalongo mbokyezza sigenda kubaddira subhanallah bwokimanyi nti abantu bangi balina endowooza kino tugenda bbira mu maaso olinga alowooza nti abalongo abo simanyanga bamwavuwaza simanyanga olina okubeegendereza tuli fenna tujja kujja n'abakyala bakyalina obulira bw'abaana oliye nga bamugamba nti oteekeddwa osigazaakaki ani yakugamba gegamu ku makubo agatwala abantu okukola ki shirki kati omusomo gwaffe gugamba man haqaqa tawhid omuntu yenna singa anaalongoosa okwawula allah n'atamugattaku n'amusinza mu bwomu bwe allah omuntu oyo dakhala aljanna agenda kuyingira ki ejjana bighairi hisaab allah nga tamaze mukola ki mubala tumusa allah fenna teeke mu bo wa qawluhu ta'ala allah atugamba inna ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifa walam yaku min almushrikin allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza ku nabbi waayitibwani ibrahim sallallahu alaihi wasallam allah atugamba inna ibrahima kana umma ibrahimu gwe mulaba oyo omuntu yali omu yali kudwa kyakulabirako wa imaman era ali mukulembeze wa mualliman lilkhayri era ng'asomesa abantu ebirungi ku mulembe gwe batugamba kana umma batugamba nti nno kana huwa ala lislaamu wahda ku mulembe gwe yeka yali omuki omusiraamu ku mulembe gwe era kino kankibagambe taata we omulimu gwe yali akola yali mukozi w'amasanamu yali mukozi w'amaki w'amasanamu basinzanga ebibumbe bakatonda fe twebaze allah bannaayo tetunnatuuka ku bubuyabuya bwenkana obwo gwe muntu n'obajja ekintu ate nomaa n'okikolaki n'okisinza
abaina TV abachaya bachokola buzanyu zanyu muna bere abayindi ngabaina beta bibuda ngabuli abaina katonda ye munyumba gwavu namira nakola ki nabanyuza covid echaliwo badira masana mugayego naibo nabetera kukubo tuliyabagasa kati mkumulembe kwa bandu bali wasiriza masanamu nga kitawe yakola ki yagabaji nga yakola ki yagabaji kakati wagabaji tatawe namu omwana okola ki okutunda naye omwana yatembe yange masanamu nga bagaba nanga ani agule bitakola ki ebitamugasa ani agule bitakola ki yegala kujemera kitawe nagena nga mukubo nega ani akule bitakola ki ebitamugasa. Ibrahimu alayhi salam yali musilamu yekka ku mulembe gwe lwaki Allah atuga ebigambo bineno bitunyweze bobera ku mazima kukyanobera kootya omu abantu bonna nga bagenze mu bubuze oberenga nawe okola ki onyweerangaani Ibrahimu balina omukolo ogw'okubeera nga bagatta bakatonda bwe mu mwaka bamuyita naye agende asamire n'agamba nedda nze inni sakimu yagaa ndi mulwadde ne bamuleka kyeyakola n'agenda musinzo lyabwe n'ababuuza malakum la taakulun nabuuza masanamu gwe nga temulya malakum la tanzu nga temukola ki nga temwogera kyava akwata embazi n'agamba ndi kati kambakoleko leero kankole ntya n'atema limu ku limu gonna kyeyakola waliwo eryali eddene n'alyambaza embazi neyeddirayo abuuza bakomoka ani yakoze kino bakatonda baffe nebagamba tulina omuvubuka kwai tulina akavubuka bakayita Ibrahimu tawulya kwogera ku masanamu bakatonda bammwe bwe bamuyita bambuuza Ibrahimu gwe wakoze kino bakatonda baffe nabagamba nedda mbuuze we mukama waabwe temulaba yakutte n'embazi kyega yakoze atya yabatemye ti mbuuze agamba nnaye lwaki musinza ebintu nga yemusinza tebisobola byokweyamba tebisobola kukola ki tebyasobodde kukola ki kwerwanako yaddemu obakola ki obayamba ne banyiiga nebamugambaqalu nibeekuŋana nebagamba nti harrikuhu omwana no katumwokye wansuru alihatakum muntu asaba katonda bammwe ne bakuŋŋaanya ekyalo kirambe enku ekyalo kyokumala ebbanga nga baagala omwana afe ekyakulabirako yenna anaazanyira ku baki ekyalo kiramba nku okumala ebbanga ne bakuma omuliro Ibrahimu ne bamuteeka mu butida baakola ekinonga kya kasuka bukasuka omuliro gwali mungi agende mu bbanga akola atya agwemu olwokuba yalina tawhid nga gwasinza hayi muki mulamu yagamba atya nga bamukasuka yagamba hasbiyallahu wa ni'mal wakil hasbana ekigambo ekyo tukikozesenga ku nnimi zaffe hasbiyallah Allah wanga malira wa ni'mal wakil kyengera kyo yenna enaabeera akoze atya amwesigamidde Allah Allah kyeyagamba qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim nebagamba Allah naalagira omuliro kubanga bannange omuliro ekitonde bitonde byani salamu aleikum omuliro ekitonde bitonde byani bitonde byani Allah yagutonda omuliro naagamba muliro gwe beera munyogovu ate obunyogovu obw'emirembe bannaye Allah yigobyegera byamakulu byonna mukimanyi nti obunyogovu butta
bakuteke mu firiji okumala mu naku okyali mulamu naye Allah obunyogovu yamugamba obunyogovu obwemiti obwemirembe era yavaamu nga yeekubako obukubiki vu bamuyita mulogo ng'enkola y'abajeemu kakati Ibrahimu ku mulembe gwe Allah atugamba kan yali yekkanga ye musiraamu abantu baasiraamuka luvannyuma naye Allah atugamba walam yaku minal mushrikin Ibrahimu teyalimu abagatta kwani ku Allah teyalimu abakolaki abagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala kakati batugamba qanitan qawlu qanitan qala shaykh al-islam umman yatugamba nje kigambo qanita al-qunut dawamu at-ta'a ye muntu okubeeranga buli kaseera agonderani Allah subhanahu wa ta'ala kakati aya eyo etusomesa netulaga omuntu ayo kubeeranga gwamu maanyi olw'okuba abamwegasseeko mukubuli amazima bati batono naye mubeera batono ku kyalo kyonna ng'abantu bonna bati bajeemu teweeyibaayo olw'obujeemu bwabwe ate yadde nga muli batono ku kitundu sigala ng'osinzaani Allah subhanahu wa ta'ala Kufula wa Allah subhanahu wa ta'ala tugamba. Kade kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Mwine chokula bilakia chichi. Echirunji. Eri Ibrahim. Waladhina ma'ahu. Nabarina ye. Yaani. Abamu kiriza. Nibabela kubusiramu nabo. Idh kalu. Mukasee bagambira. Likawmim. Abantu bechibina atyabwe. Inna bura'a'u minkum bannaife tukola nnyo nammwe tubeesambye wa mimma ta'buduna min dunillah naye musinza ataliani Allah subhanahu wa ta'ala kafarna bikum fetuba wakanyiza tubijeme naye mukolachi bye musinza wabada bainakum al'adawatu walbaghdha era tujja kubeeranga tuwana ebintu byammwe ebbanga lyonna amasanamu gammwago hatta tu'minu billahi wahda okutuusa nga mukkiriza Allah atya Allah omu kati nabwe kityo Ibrahimu waatyo n'abamaani bamukkiriza baye tebagatta kwani ku Allah subhanahu wa ta'ala kakati Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti walladhina hum bi rabbihim la yushrikun mubitendo byabakiriza tebagatta kwani Allah subhanahu wa ta'ala mubitendo byabo la yushrikun tebakola ki Allah tebamugatta ko tumusaba Allah tuwebaze okubeeranga tumugatta ko kuwanga tuwali zambi munsi muno dene nga zambi yagatta kwani ku Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala buyalinga amenya kubitendo byabakiriza yagamba atya yagamba innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun Allah ya gamba wasafa almu'minina as-sabiqina ila al-janna Allah yatenda nayo gira kubakiriza abagenda kuingira janna mubitendo yabaina annahum bi rabbihim la yushrikun tebagatta kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala be walugatta kwani
kwa Allah subhanahu wa ta'ala na agamat walladhina hum birabbihim la yushirikun bebo abatagata kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala man yadkhulul janna bighayri hisab ikibuzo kirindi bantu ki abagenda okuyingira janna nga Allah tamaze bakola ki babala man hum bebaliwa qala al musannif atugambye an husayn ibn abdullah ibn abdurrahman atugamba kuntu inda sa'id ibn jubayr husayn atugamba olunakulumu yagende eri sa'id mutabani wa jubayr namugamba nabuza ayyukum ra'a al kawkab alladhi inqadha al bariha naga banay ani mumwe eyarabiye ani mumwe yarabiye ku bakira kino kiyitawo bakira kya kino kibuno mumwe kiro kya gudde ani yakirabiye fa qultu chemva mugamba ana nze nakoze eki nakirabiye ثم قلت اما يجي ابام غاما وبلا انز سعيد يا غام اني لم اكن في صلاه لسبب دم الصلاه كيفو انكو زنتي ناتيرابي لودغتو نكو زنتي نابوجدوا سيغا ابو مسوتا ايبوجيبي اغامبا فما حملك على فقلت ارتقيت ونبوجدوا سيغا وجه موزه تيتي يقول ارتقيت تشافا يسمريرا رقيا تشافا موزا تيتي اكوليتد تيتي اكوليتد اوكوبيرانغو اوكولاكي اوكوبيرانغا ويسمريرا ناغامبا حدثنا عن بريدة ابن الحصيب انه قال تواول يا بريدة ناغامبا لا رقية الا من عين او حمى توكيريزوا كويسوميريرا اوكوجياكو ngobadde bakubye kiso obango ino musujja قال قد احسن من انت الى ما سمع ناغامه ايه وقت ويقوم وكوليرا ولكن ناغامه وابولا حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس اتغامبا امبك محمد صلى الله عليه وسلم عرضت علي الامم nabbi agamba ebyokunywa n'ebitabude tubere eno tukomewe eno mu darasa nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam bwe yagenda mu isra'i wal mi'raj agamba nalagibwa al umam emirembe fara'aytu nabiyya wa ma'ahu wa rahtu agamba bwe nali mujjana Allah yanda yokumineme jantu bagenda okubeera Allah yanda gako akabinja ka bantu faraitu nabi naraba ku nabbi nga nabbi oyo alina akabinja akabina ka bantu amuli bali nabo wan nabiyyu wa ma'ahu ar-rajul war rajulani subhanallah naraba nabbi nga nabbi oyo alina eyamukkiriza omuntu atya omuntu atya oba abantu bameka nga yakola dawa nakola abantu be abamukkiriza nga ali atya oba bameka oba babiri subhanallah omu abantu bameka babiri
nyongo hiyo jirabi mpira kuchifana kuchaba mfana hiyo hapa msivyo hiyo mfana basi kakati subhanallah nze mluwenda ba hadithenu mpuri nize baganda bantu mluwe mpuri ye chigambo chino chinzi zamu amanyi chitia nze neba ngenda mudarasa nefuna yo muntu emubwati ampa matu darasa imirirawo salamu alaykum darasa ekolachi era kino kanji bagambe nze siri kubungi bwabaki era tuyina ekibiina kyaffe kyalhuda we sheikh shaibu yomukuba sekuitali tuyina twagateyako wano darasa nga yanaku nga ssatu mu december bithinillah twagala jireta wano twalukiraka twagalake nabiika twagala ejje wane waffe bithinillah baseka waja sula waneno bajiba tusomesa naye ekigambo kyaffe kigamba bwe tugamba nti eddalasa etandika essaawa bbiri essaawa mmeka seka shaibu ddanga oli eri just eriyoka nga bwenafuna otukwata bwe banga eddalasa etandika essaawa mmeka essaawa bbiri abantu bokutundu ne bakeerewo okukolaki ffe bennyini abali mutwesomesa tugamba nti wabakwadde musomo ki swala yalla tutuule abaliwo nga eddalasa ekolaki etandika ngeddalasa ekolaki egenda mu maaso nga tusoma okiwulidde eki kakati ku lwaki waliyo nabbi agenda kujja nga yakola ddaawa naye yamukkiriza ali atya kati nfunye kyansi abantu basatu batudde bataano nga ŋŋaana osomesa la ne wenkufuna ng'oli wekka ŋamba eddalasa ekola etya etandika kubanga nsobola bafuna nga bangi ne bagaana owuliza byenkolaki naye onoomu ayinza okukwatamu ekigambo kitya mu byenkoze ntya nze mba nfunyeemu era mba ntuukirizza kati omuntu yenna nga wamugigwa ekirinnya n'agaana okujja mu ddalasa ng'eddalasa ebadde emanyikiddwa nti buli nkomera yaki ya mwezi tusoma eddiini bwagaana okujja nzekwange nkoze kutya ntuukiriza kuba waliwo nabbi nabbi atugambye nti wannabiyi wamaahu rajuli agenda kujja nga mubantu be muntu yali atya eyamukkiriza omuyanga ntumeka babiri kati nabbi agenda mu maaso sallallahu alaihi wasallam agamba idh rufia li sawadun azim mbandi awo ne bannengeza abantu nga bonna bakwatidde ekizikiza nga bayitirivu nnyo fadhanantu annahum ummati nabbi n'alowooza n'agamba nti abandi bange bantu baki abagenda okunzikiriza faqiila li ne baŋŋamba haatha musa wa qawmahu oyo musa nno n'abantu b'ekibiina ki ekitegeeza musa bamukkiriza baali baki baali bangi kuba nabbi kino ekibiina kyeraba ekyabantu kyali abantu baki bangi n'alowooza nti bantu baki fanadhartu faidha sawadun azimu bwenebandaga ewalala ŋenda okulaba nga ate kino kyo kinene nnyo singa ekyani ng'abantu bangi faqiila li ne baŋŋamba haathihi ummatuka abo nno ebantu b'ekibiina kyo ekitegeeza mu bannabbi bonna agenda osinga ofuna abagoberezi mu bannabbi bonna aba allah ye mbaka muhammad sallallahu alaihi wasallam twebaza allah okubanga tuli mu bo ya rabbi tusaba allah atunyweze atutiye ku busiraamu kaakati nabbi ne bamugamba mu bantu abo abagenda okuyingeja nabo olaba abo wamaahum sabuuna alfan mulimu abantu emitwalo musanvu mu bantu bo boolaba abo yadkhuluuna aljanna bighayri hisaabin wala azaabu
Can you do this order? Yes. Hey. Kakwe kumazi? Yes. Hata amazi? Inu mwete kumazi. Nabia amugamba, sallam. Bamugamba. Mubantuwa mituwa emeka. Omusamu. Murimu yadkhuluna aljanna. Abagenda okuyingira ejjana bighairi hisabin wala adhab. Nga Allah tamaze kubabala yadobabonereza. Mitwale emeka? Mitwale emeka? Tumusaba Allah take mbo ya Rabbi. Bibaliwo abantu abo. Nabyogera ebigambo ebyo. Thumma nahava fadakhala manzilahu. Nayingira mu nyumba ye. Kakati mweki ekibajidde mu bwongo bwamu bwetukomaawo baania oyinza okugamba abantu emitwalo musanvu abagenda okuyingira ejjana nga Allah tamaze babala yadde babonereza bebaani bakola ki bwokuyitawo buyisi balina njolo ki nozo omukkiriza aba alwana naye abeere bantu emitwalo emeka omusanvu fakhadhu annas fi ulaik ibuna basa agamba abantu bonna buli omu nakola atya ne babune abantu buli omu nga amalowozi negayitingana baani abo oba be baani abo faqala baduhum abantu ne bagamba amu basahaba fala'allahum alladhina sahibu rasulallah sallallahu alayhi wasallam bandi banga abantu abo be bawangano mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bandi ba waqala ba'dhum abani bagamba fala'allahum alladhina wulidu fil islam bandi banga babazali bambuchi mu islam falam yushriku billah nibatagatta kwani ku Allah ngabazali bambuchi wa dhakaru ashiya bage bintu byali biki buli omunga ayita bwalowooza kati swaba tugamba fa kharaja alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallama fa akhbaruhu nabbi jaba kulata yakomawo najja abagamba abaki abantu abo muuliza abantu bano muuliza abaki مُرِزَابَتِ هُمُ الَّذِينَ لَا يَسْتَرِقُونَ هُمُ الَّذِينَ لَا يَسْتَرِقُونَ بَيْوَ أَبَتَ سَبَا كُوَيْرَانْغَ بَبَا سُمِرَا رُكُوِيَا مُبِتَيَنْدُو بِيَابُ مُبِتِي tebasaba genda kewani ewaseka akola atya akusabi akusomerere ani kati mwabasira abasira amugamba festuja genda muchi musabo nyagene waseka akola atya asomerere ochitege drecho nyagene waseka nyagena ke waseka mi akola atya ansomerere era niyo kubajjanjaba okitegedde niyo kubajjanjaba kuba eddagala ndirina nesigamye mbu ate onkuba esimu okola otya onnoonyi naawe nyagala nkuwa eddagala nyagala nkole ntya nkuwa eddagala wejjanjabe eso abantu baneno mbitendo byawe mumanyi kubaki mumanyi kubaki bavamu abantu bangi bwagende waseka awo mwalimu yenna ate mwalimu omutuufu banne tukaddamu ako bangi abasamize mubase abayita baseka
ngako eza kulamba kubakuiba bitabo ngabuza buza abantu ruwe na sawa nga efuna accident ngene mukola ko ziyalo mulambula ko ngene mulaba ngadidda akabapula kalimu omusaya katadde mazi atadde mazi alika mukama atadde shirabu muka onywaji nga nadeki wasika bichi ebya bitu biri mu dini yafu tuina abasawa abaganda ekikumujja kitegera bulungi nnyo tuina abasawa abaki abasawa abaki naye nga berimbise berimbise mubuki mubusiramu bwakati mwasiramu shaitani nzibu ebakubira mbaseeka abo noga anagenze wani se teri seka yenna akutuma mbuzi ya bitanga salamu aleikum teri yo seka nga asomesa mujjanjabi mutuufu akusaba mbuzi ya biki akusaba nkoko efaanana etya tali yo era kasita akusaba yodduka buddusi miki badde mpedde kulwaki kubanga omuntu lwogende waseeka n'akujjanjaba n'otereya n'akusomerera abantu bajja obwesige mwani mu Allah babujja mwani neyabuteeka mwani era buli kaseera buliwona ofunamuna babujjira bwe kati mu kifo ky'okusaba Allah ng'oddukira waani olaba okuwonya bw'okujja ku Allah n'okuteeka ku kitonde kakati kyenyagala okubategeeza situga kirungi nnyo omuntu ye kennyini yeesomerere yejjanjabe njagala ombuuza omuntu yejjanjaba atya ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba man istatwaa minkum an yanfaa akhahu falyanfaahu abaasobodde mummwe okubeeranga ayamba muganda we n'amusomerera amukola atya amujjanjabe bwe Allah akuwadde irimu n'olaba muganda we nga muki nga mulwadde yetemaze kukola ki kusaba ng'osobola omujjanjaba n'okumusomererako okwo tamanyi kulaani tuli ffenna tanna banne salamu aleikum bw'obanga oliwo nga tomanyi kukulaani oli bubi salamu aleikum tebakulimba oba tomanyi kusoma kulaani oli buki oli bubi nnyo sekaonge nako bubi nnyo kankubuuze eno kulaani yaani naye kulaani ziwana zikutera empumbu teinomu bakolaki niwe musanga nakyala oba musajja mukulu ng'amawuli agasoma budinda naye kulaani mukabuli bagenda okubuuzaako mukabuli yo bagenda kubuuza ku kulaani eno bagenda kubuuza kuki bagenda kubuuza ku kulaani sala amagezi gonna salamu aleikum sala amagezi gonna oyige otya bakolaki basoma kulaani okyasobola togamba nti emyaka yo gyayitako onte kuli mufe abali waneeno tewali yayitako tewaliiwo kakati osobola ogamba muganda wo ng'atawanyizibwa olukyalina shayatin tekiina bulabe genda gwe n'okola otya n'omusomerera n'osomera rukuya amazzi n'omuwa n'akolaki oba n'akolaki nanaabako kubanga kirimu empeera ki empeera mpikirivu nnyo empeera nnyingi z'ofuna mukuya muganda womuki omusiraamu okumusomerera naye seeka yenna omutuufu nga musomeri wa rukuya omutuufu ayogera bino wammanga asobola kutegeeza nti muganda wange Shuaibu ngenda kukusomerera kyeyune
nesinza akulatia sinza awonya awonya yani baba yagala asoku mchizamu nukulati baba yagala wana utakulati nuta unu nuta kulati salamu aleku na yevu wera kuma TV musimanga seka ya vude Senego ya vude na wade kumachanga kulia seka ya vude Senego awonya uli indwade iba na ye asuma uli dua Allah na janu kulia uo iba na ulamanga nene banabiba Allah basuma nge dua Allah na isa ya miaka makumi ya nana yukaba anukula emiaka 40 sana emiaka makumi ya nana mbono ya seka asuma ya dua kweno kulaji na wane rao oya duka misinde oya mufere muyai mulaguzi oya muchi muduke kubango kuonya ashafi huwa Allah aonya yani ya Allah eraonya wabako zatia wama ya gaidi Allah katiseka ugamati nila kusumia na ya onya yani ya Allah kakati muine dagati mulimanyi suratul fatiha suratul madha al fatiha oine wakuruma abachera muulize ate mwasimwe okwera guzara guza muulize muine bizibu bingi bakuziza ko mukyalo omulala nwe kubuza buza ebibuzo buzo mune woteta amulieko omusajja ono so ono musobola ya utade kaka wala akato abantu ne ulira eh katinne ulira ulira no abachea kumanga bakutabula okufuna omusajja oyo amala genda kunda ku Allah yamukuwa natumaze twina jiwa kozotia jiogeze chokato mufunye mifoje kusaba Allah mukumire ato osala magezi machi ato ove mudini ove muchi kakati banayi omuntu yenabaga akugama nti ngena kusabira wowone oduka michi muyayi mufere kubanga manyaga Allah ashafi ye muchi ye muonya wachi owendwad naye muchi manye tewali bulwadde bwonno kujja ko buyinechi eddagala nabi yagamba sallallahu alaihi wasallam ma nazala Allahu da illa fi dawa Allah taina bulwadde bwonna buyakolachi buyassa okujja nga buyinechi nabi nagamba nti alimahu man alimahu Allah rogwa bakozatia wajahilahu man nalimagwa bakozatia muga masukai tauna si kitufu sukari awonera ddala salamu aleikum sukari yakola atya hiramu endaga bakola ki balirina oshege dech zina nyimu kwa nga nyumisa kusistawe angamanti bamu kera mudwari yonga sukari ya mutawanya ne waluwa muzee ya muwe dagala nali nyo kumare miezi wajari emeka nade mudoye ni mamu kerema wewe mirundi ya satu natayina achi sukari tulifena ouli ya wakuruma tuli ya ouli ya kutambula mubili tuli ya burunyo tuli ya wakuruma aluma kwata amazi gankuba kwata amachi amazi agenkuba kuruwati tuka amazi agenkuba wanazalna mina samai maan mubaraka Allah tusiza amazi okuva mukulunga kalimu emiki emikisa somera musuratul fatiha emirundi gyokolaki gyosobodde mirundi gyobakoze otya ekyokubiri somera mu ikhlas qul huwa Allahu ahad Allahu samad mirundi gyokoze otya somera mu falaq somera mu nnas omalonywe nabi yagamad ud'u Allah musabe Allah wa antum muqinuna bil ijaba ngamba kasada Allah jabba kulachi
So togezesa bugezesa. Kakasa anti ya yugambe yu yorina vizitu vyani. Bigambo vyani. Salamu alaikum. Bigambo vyani. Bia Allah. Onye. Oina wano bakutawanya. Bakusini kia morogo. Iyile nyumba yonna yonna. Tawajigena kuataku. Tulifena. Baba si bakusini kila bakutanya na mayembe. Tula wansi. Soma suratul Baqara. Nabi ya gamba. Sala salam. Albaytu. Alladhi yukura fihi suratul Baqara. Enyumba. Esibamu suratul Baqara. Emayena kumusambu. Nga shaitwani ya mayemba majini. Tegaji ingidemu. Kana kusangawa. Salamu alaikum. Awa watisa disa na mayembe ama jini. Webali mwana wangu. Kondo uze zako. Fataha Allahu alaiki. Allah kwa gali. Gamba. Waze ya kusumulide. Ya kusumulide. Kende uli seka. Nyumba. Soiwa chufula wa chufula wa chufula manyukurani. Salamu alaikum. Wete wa manyukurani. Buchi manyukurani. Mune ngati mulibanji wanenu. Temwe rati mulibanji. Ni mbate kwa darasa ya Qur'an tusome. Mwari sikadewa meka. Ani ya hali sikadewa. E hali sikadewa ni kwa mkono mkulabe. Elama antumanji tebali sikibali mbulio. Waiwe kwa nabugato venga. Toda mmo kolachi. Kubanga biya kusoma. Salamu alaikum. Bino biya kuuliza. Nebili biya kolachi. Kwe somera. Bino biya kusoma. Kati omulabe nambe mu. Zini usumu saa Qur'an. Omulabe nambe mu. Dasa ya Qur'an umanyi. Shaitwani. Taku kiriz. Ye mulabe nambe mu. Bwoteke dasa ya Qur'an. Omulabe nga atandika. Atandika kubaizi. Najane kuseka. Seka otanywela. Kuruachi. Bwuna higa Qur'an eno. Ama yembe gaduse mayumba gamu. Sitani ya zabu lichika. Zike na kudu kamaji. Kubanga Qur'ani ya koletia. Kateba kili za kujisoma. Teba kili za kujisoma. One mulawe. Mulawaza. Matuji wa somele abandu. Matuji ya yafiru kolaji. Qur'ani. Mulatusuma biti. Qur'ani. Na kusura mkwano wa yambi tako ngagude dukari. Yari atawa anjizi. Wanuka anida. Fetuwe visea tusume Qur'an. Ile nagani mkwano jangi. Kwa atawa no. Kwa atawa li. Kwa atawa li. Yalla. Yatu sumurula. Na ye sitani. Teba gari za dela kuba wala wala ngamuni wasi musuma Qur'ani. Mugena jigo bamba kaga mwe. Ate mwe gazanyizi. Tulifena. Nabi ya gamba. Wala ya statiu halbatu wala. Nabi ya gamba. Abalogo. Edoko sihiru. Teliso wala kuwangu la Qur'ani. Suwa tuluba. Si Qur'ani. Suwa tuluba karayuka. Teyeji suwa jikolachi. Katimu bitendo biyaba nena abantu. Nabi ya tugamba. La ya starikuna. Tebasa bakolachi. Baso merera. Muganda wangeyiga. Butia wakorotia. Ikabutia wakolachi. Boba yangu ya gala kuwe rambali ya mituwa remeka. Betuliko ya bitendo ya abwe. Salamu alaikum. Boba yangu bari wa kusumereda. Mubeto chimanyi. Noo jitereza. Eroso bakolachi. Igo kwe somereda. Igo kwe janjaba. Tuine dagala. Tuita kwa buchi. Buisi tuti. Ori Qur'ani. Tama ina kumaya Qur'ani na nyuku taliziba. Tesobo ya na kugegenya. Luana muganda wangi. Luana ajati. Ni haji. Mukolechi. Muruane. Migo somachi. Osoma Qur'ani. Kakati ya chitende ya chio kubiri. Mubitendo biyabwe. Abantu wane mitwale emeka.
omusanvu abagenda okuyingira ejjana nga tebamaze kukolaki kubalibwa. Ekisooka la yastayikuuna, ekyokubiri wala yaktawuuna, wala nga bwe batasaba, nga bwe batakolaki, bwe batasaba bakolaki, tebasaba kubeera nga babookya enjokyo. Muzimanyi enjokyo, abantu bangi babookya enjokyo naye bateekamu eddagala mibiri. Salamu aleikum. Nga musirikidde, temukimanyi ekyo? Mukimanyi? Mu bitendo bya bano tebasaba kubookya njoki ezo. Enjoki ezo bateekamu eddagala, obwesige nabwo ne babugyako wala ne babuteera muki mu ddagala eri. Waliwo enzijanjaba, ng'enzijanjaba eno yo ate kkirizibwa, era ne sahaba ano Ubay ibn Ka'b nabbi yamusindikako nga musawo agenda ajjanjabe ku bantu mu kitundu ekimu, naye yabasalanga emisuwa ebiseera ebisinga. Oluusi abantu balwalanga endwadde olw'okuba balina omusaayi muki mungi. Mukimanyi nti excess blood, omusaayi mungi kasira kujja ate gulwaza omuntu, nga bw'olaba era omusaayi omuki omutono bwe gulwaza omuki, kati omusaayi gutendera nga guli muki mutadira. Ani abikola ebyo mulowooza? Salamu aleikum. Ani abikola ebyo? Allah, tewali mulala. Kati nga abasala emisuwa musayi ne gujja n'amaana abookyawo n'ayokyawo, musayi okoleki ku sitopinge? Yenkola gyebakolaki? Gyebakolanga ebiseera ebyo. Atugambye ekyokubiri, ekyokumeka, kyakubiri kyakusatu. Kyakusatu, wala yatatayaruna. Salamu aleikum. Salamu aleikum. Wala yatatayaruna, tebeeraguza na binyonyi. Ekiwuggulu ekikaabye ekyo kibika. Onyanga aluwa yakoze atya? Aluwa afudde. Waliwo ekibika, waliwo ebinyonyi ebijja ku miti ewaka, babiyita batya? Mwamuga mu bikolesa bisiki byaki? Kya bisirani mu kikole ki? Ani yakugamba? Kiri mu kutendereza Allah waakyo, kisinza Allah okikubisa muki bannange? Gwe okimanyi nti waliyo abantu bangi, abantu bangi nga bakyerawuza n'ebinyonyi bino eno? Abadde atambula n'asanga omunya ow'ekkonkome nelikolaki? Ewafu n'akyusizayo kkubo. Nsoze kusanga ki? Mulimu n'abasanga omukyala, osanga omukyala n'ogenda nga gw'osookeddeko okumanya nga oyo muwutufu nnyo, okumanya nga muki amwambaziza y'ani, yazeze engoye ze y'ani,
amufumbira yani ataga ya mubichi ashuri lechi nosa tebichari wano tebichari we wafe mbugana bichari we mroza mwebiri yevali neva chalimu sibochi mwatalimu waluo na abalala yinga kama ntio mwana wangwe wa mchi mwa mukisa soko vuma weru nkusanga hao mkwa wako latia soko gule uru kati mana vitendo vya watu wako lati tebeira kuza na vinyonyi kati boba ribeira kuzanga vati ya warabu ya kuata anga kaiwa nagena musafari na kata na gamba ya kaiwa kano bwekare yega straight wano wekati chile za jenga na wali ye michi emirembe singa kaweta mu teri michi aro ariba nai fone wano wano ensi ya femujira beno tetu ina vinyonyi nechino kanchiba Saudi nze noera ke Saudi nenga batu kubiza singa zi message tuyame vinyonyi tuyame tutia tuteka amazi makubo ne kubushedi amayuba enjiwa byonyenye byeri bije binyweko batu funa munembera ne binji byafa usanga bigudde kutaka usanga byinga bitano binya mukaka musanvu bigudde bifudde rwachi rwanyonta kati ya binyonyi byeri bebana baliwo bitirifu nyo ewe yakala kuatanjibwa ah chiri rahisi nyo sina kutega okazwe ko sina buje mwana okola ki noko ata ko yagadi babu kuatanga na gama ni kanyonyi gwe singole ga bot ngena gena mu kusingole tamu waliye bisirani nga wakatabu ati ah kati wano ewafe mbugana mukola mutya eh? Mukora mtia? Kakate vitendo vya banene abantu. Tebera guza la guza nebyo. Ha! Enjibwa nesara mu lujjalu. Enjibwa emisana bade mutudao. Ogenda kule vudo je vudo ku. Njibu eno yandiba ebika wandiba ngaruwe kichyamu kitonde kyamu kivuru kivuru kitamu na makubo gacho yangu ya kuitawo olinga agamandi ebizibu bikoze bitya tujarino kunjibwa salamu aleku enkoko nekoko lima kusawa mmeka emu emu yadi ha enko etusera mtu ina jisala enko ya bisirani yeyo ine ko kama kusine sawa sawa musambu za kiro mukaga 5 enko kokolima yuko ya niwanga ya bisira yetu sira nata ni mali yomuchi hawa sira mulire mulire mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya tugamba idha sami'itum suyahudiku bwemuliranga okokolima kwenko kenchi empanga fasalullaha min fadli musawi allah mbirunji bye fa innahu kubanga enko keyo kadira al malaika bela byechi malaika kadiyo lweko okolima bela byechi ere mujimu egenereze zigo kolomba bisera byachi byeswala
Umuchegendeza misera byachi kakati fetufunye ebirungi biikirivu nnyo mu nkoko ezimpanga zikokulima kasitujulyange ekokulima nika mikono Allah musabe andi wono musaba malaika genda gamat Allahumma stajib Allah kulachi yanukula edua yachi gojuwido nange ekokulima walika ayi Allah nkusaba malire Allah nkusaba mpe ebirungi byo Allah nkusaba mpe kino Allah agenda kuwanukula kulwachi kubanga empanga eno erayo malaika erikumbi kati wasitosaba nga yegamba Allah Allah kulachi yanukula edua yachi yomuddu omugamba nti ate biki kakati mubite tuli ku bantu ebitwala emeka abagenda okuyingira eki Allah nga tamaze bakolaki yadro bakolaki babonereza mubitendo byabwe naye atatwa ekisembayo ekyokuna wa ala rabbihim yatawakkalun wa ala rabbihim yatawakkalun eri Allah omulezi waabwe gwe beesigamira Allah gwe bakolaki mu nsonga zaabwe zonna alhamdulillah batu bakoze eki bwagize bwasazeewo tuli fenna Allah batu bakoze atya yo muntu abeera musiimu nabbi yagambe ekigambo kino sa sallam law annakum tatawakkaluna ala llahi haqqa tawakkulihi singa bantu mmwe mwali mwesigamira Allah mutuufu bwokukolaki bwokumwesigamira la razakakum kama yarusuku ttayir Allah yali bagabidde nga bagabirira ebiki bimenyeka gwosimba kasooli n'osimba omuceere byowuu nebikolaki nga byeya nga bikolaki ya kasooli waawo kigwa nga kikolaki kirya nga kikolaki nabbi yagambe ekinyonyi kino eno tagudu khimaswan kikeera kumakyo okgenda okunoonya riziki nga kiyala temuli kalimu luki mu lubuto wataruhu bitwana nekikomo nga kikoze eki kibwegedde kakati okwesigamira Allah togamba nti munnaye olina oteekawo amakubo ngaomwesigamira Allah togamba nti epiki yange enjira esaawo nze nesigamidde ani totaddeeko ki kufulu ebyo kiba kiyita tawakulu si tawakulu bakiyita batya tawakulu nze nesigamidde Allah kansinze Allah wange sijja kulima Allah jakolaki kungabirira ani yakusesa okwesigamya Allah kitegeeza ki mulengedde buli obunyonyi mumulabye obunyonyi bukoze butya bufulumye so tebusigadde mu kisunku yezina bufuluma nga wesigamiddani temunye bugenda kulya naye ekyokufuluma kyokka butaddewo ensonga Allah kagenda okukolaki naye obanga osaba Allah akumalire teekawo ensonga teekawo sababu Allah mwana Yesu okugabirira gwegamba oyagala mwana muvubuka wasa Allah akuwa omwana teekawo amakubo kale gwe yeeta omukadde omalosawo omwana osegedde teekawo ensonga wengu oyagala omuki ega Allah gabirire kera kumaja kwate nkumbiyo ga marosa bismillah Allah asamotere mwomuki Allah nesigamidde jokolaki jyolebera yanga bikole kibidde
Banji, banji avuka, yegomba okubeera obuki? Takola ki? Tayagala genda kulima. Funa piki yo kale nga ogamba nvubuka. Okola otya? Funa piki yo genda ku kkubo. Oge bismillah. Otayinga okola ki? Naye ng'otaddewo ensonga, Allah mwana akola atya? Tumanya nti mupiki yo ogenda ku luguudo. Osofuna customer. Nakuwa mulimu. Ng'ogenda kukola mirimu gye naye nga Allah isiza kukola ki? Kufuluma ako n'ogenda. Tegeka o sababu. Kakati nabbi yogera ebigambo ebyo. Tebasaba basomera rukuya. Tebeyokya njokyo. Tebeeraguza na binyonyi. Besigamirani. Sahaba itwa Uqasha nasituka nagamba ya Rasulallah. Wangu mbaka yali mudrasa nabi nga asomesa. Ya Rasulallah. Uqasha ayimuse. Nsabiraku Allah anteke mbantu abo. Emitwale emeka. Nabi namugamba anta minhum wali mu bantu abo. Omusajja omwanasituka ya Rasulallah. Nange nkusaba. Omusabira Allah anteke mbantu abo. Nabi namugamba oli yakusose. Oli yakoze atya? Sabakaka Uqasha. Uqasha yakoze atya? Kati nabwo ki baganda bange. Bwetwatu awo kumi na miteeko egyo omusanvu. Tuteekeddwa okubala ebintu bino wammanga. Okweraguzalaguza. Kuva mu bulamu bwaffe. Okweraguza kuva mu ki? Mu bulamu bwaffe. Ekyokubiri. Ensonga zaffe zonna tuzikwasa ani? Allah. Bwe tuba tussaako ensonga kubanga Allah ye Allah yagaba obulamu era yakola ki? Yatta. Yayeta obulwadde era yakola atya? Yabuggyawo. Yagaggawaza era yakola atya? Yavuwaza. Ebyo byonna biri mu mikono gy'ani? Ya Allah. Obugagga bugaba yani? Era Allah obwavu bugaba yani? Ya Allah. Allah yagamba nti ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allah. Mwenna muli baavu mu maaso gaani? Wallahu wal ghaniyyu al hamid. Allah ye mugagga. Allah ye muki? So ensonga zaffe zonna tuzikwasa ani? Ate n'ekirala tubeere basiimu. Salaamu aleikum. Tubeere baki? Tubeere baki? Bw'obanga ofunye entula zo nga zofunye okulira ku mwogo gamba alhamdulillah. Allah bwatyo bw'akoze atya? Yamanyi kulwaki oli emwoyo wetakoze eki? Allah yamanyi. Allah yamanyi. Ebiri mikono gy'ani? Era Allah yagamba kino mukimanye. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi. Singa Allah buli omu yamutera riziki. Buli omu nakola atya? Nafuna. Buli omu oli mugaggo. Allah yagamba nti labaghaw fil ardh. Ensi yalikoza atya? Yali enonesa. Ate ani yalyetaaze munne? Ani yalyetaaze munne? Walakin wawula Allah nagamba nti yunazzil biqadarin ma yasha. Allah ajissa ku kigero kyakola ki? Kyayagala. Sheikh bwe yava ku mulyango ogwo gwe tugenda ofundikirako olw'okuba kadde katutwalaganya yazzaako baabun muguno omulyango tugenda kusomesa al khawfu min ashirki
okubeera ng'otya nnyo okugatta kwani ku Allah, okutya nnyo mukkiriza yenna. Nze kama kwogera naawe andaba, tuteekeddwa mu bulamu bwaffe okutya ennyo okugatta kwani ku Allah. Munga buli kaseera woneddwa nabbi gy'atusomesa, gy'osoma Allah akutaasa obutakolaki, obutamugattako. Gy'osoma Allah akutaasa obutakolaki, obutamugattako. Kulwaki Allah agamba mu Qur'aani ekitiibwa nti inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Inna allaha, mazima Allah tagenda kusonyiwa muntu yenna eyafanga amugattako, wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha, atajja kusonyiwa eyakola amazambi amawala agataliki, ataliki gwana bakoze atya. Kyovaola baffe ahli sunna wal jamaa fesituka afuwaza muntu lwa mazambi. Salamu aleikum. Tetuka afuwaza muntu lwa maki, okujjangeza mirimu jambuki mu busiraamu nga shiriki. Kulwaki omuntu oyo ali wansi wa kusaasira kwani, bwabana wabayagadde ajja mukolaki musonyiwa, bwayagaana akola atya anambonereza. Ekyani fesitulemula ku bantu okujjayo ng'akoze ddala kimujja musanga lwe mwakikolaki, anti gundi oyo gundi oyo yakoze ekikola kya bukafiri. Ekyo genda muki musabo. Kakati omuntu ono Allah gwayogerako gwatagenda kusonyiwa, huwa alladhi mata, eyafa eyafiira kuki kushiriki. Situgaa muntu yakolako shiriki byanjawulo bane temubitabuga temubitabula byanjawulo. Allah gwatagenda asonyiwa eyakola shiriki naafiira kushiriki atakoze eki ngate teenenyeza. Naye omuntu bw'akola shiriki naamala n'asaba Allah akola atya, naakola atasaba Allah akola atya, amusonyiwa. Twagambye ti nno attawbatu minadhambi attaibu minadhambi kama la dhamba la, omuntu aba yeenyeza mu zambi yonna abanga atakola ki atalikolako. Ffe gwe twogerako ye muntu afiiridde ku ki, ku shiriki ng'amulemeddeko. Oyo Allah tagenda akola ki musonyiwa. Naye bwabanga yakola tauba ne yeenenya, omuntu akoze tauba bwabanga atakola kuki ku zambi. Kati nabwe kityo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama yagamba omuntu yenna yenna eyogera ekigambo kya la ilaha illa Allah muhammadun rasul naakinywererako, omuntu yagenda kuyingira eki ejjana. Bambuuza nti ya rasul Allah, wa inzana wa insaraka, yadde omuntu ono abadde ayenda, yadde omuntu ono abadde mubbi. Nabbi n'abagamba wa inzana wa insaraka, yadde abadde mwenzi ng'abadde muki, naye nga yalongoosa tauhid n'atagatta kwani ku Allah. Omuntu oyo Allah asobola mubonereza mu muliro n'amaana amuweki, naye afiridde ku shiriki yebbanga lye lyonna bugenda kubeera muki. Yadde omuntu ono afudde lwakutaano ng'olwaleero ng'abadde mu kanzu na nkofiira ng'afiiridde muzikiti naye ng'alemedde ku shiriki, ng'alemedde kuki, agenda kubeera muli ebbanga lye lyonna.
Kyova olaba kyakabenje. Omukkiriza mbyoteekeddwa okutya okukola yeki? Ye shirki. Oteekeddwa okumwewalira ddala. Era shiriki ono Allah amusonyiwa singa omuntu akola atya? Yeenenya. N'asaba Allah akola atya? Wallah agamba nti qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Bagambe ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abaddu bange abo abeedibaza mu mazambi aga buli kika, la taqnatu min rahmatillah, tebaggwawo subi na kusaasira kwani? Inna allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah sonyiwa amazambi gonna. Era kyova olaba Ibrahimu alayhi salaam mudduwazi ya saba yagamba wajenubeni wabaniya annabuda al asnama. Allah nkusaba omutaasi nze n'abaana bange obutasinza maki? Masanamu. Obutagenda muki? Mushiriki. Ebbanga lyomala ng'okyali mulamu. Salaamu aleikum. Salaamu aleikum. Teweeyibaala muganda wange. Ebbanga lyomala ng'okyali muki? Mulamu. Okyasobola okiseerera. Guuni omusajja we twetumanyi ali twamusanze mu ssabo mugye yafiiridde. Kisabe Allah akutaase. Saba Allah akutaase obutakola shiriki. Allah mukole ki? Musabe akutaase oleme kugwa mu zambi eyo. Era bw'olaba ng'omuntu ng'aliguddemu, saba Allah musaasire amuwe okwenenya. Ate gwa Allah musabe oleme likola ki? Ligwamu. Mutegedde ensonga eyo? Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba mu hadithi entuufu, akhwaf ma akhafu alaikum ashirku al asghar. Nabbi yagamba baswahaba be yabagamba nti ekintu kyensinga okubeera nga mbatiisa bantu mmwe ye shiriki omuki? Omutono. Shiriki wa miteeka emeka? Waliwo shiriku al akbar oyo shiriki ng'ajja omuntu musiraamu direct. Nobeerawo shiriku al asghar. Nobeerawo shiriku maadha? Al asghar. Shiriki omuki? Omutono. Ng'omuntu oyo akendeeza enzikiriza ye tamujja mu busiraamu neyibazambi. Shiriki ajja omuntu mu busiraamu yoyo kubeera ng'omuntu asinza kitali Allah n'agenda mu masabo. Shiriki ki omutono gweteekeddwa okwewala ennyo naye nga wa bulabe. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam kyensinga okubeera nga mbatiisa bantu mmwe ye shiriki omuki? Kubanga nabbi yali musaasizi yayagaliza abantu b'ekibiina kye. Fasuila anhu munga nti ya rasulallah shiriki kyoyo omutono gwotegeeza? Nabbi n'agamba nti arriya'u okukola kabandabe. Okukola ki? Kabandabe. Obeera mushiriku. Nabbi yawa ekyokulabirako, yusalli rajulu salata fayuzayina salatahu amama nnasi kayarahu nnasi. Ye muntu okusaala eswala olwokuba bantu webali abantu bonna bakola ki? Inna nabeera muwombeefu nabeera mwetoowaze naye ng'ekigendererwa kye mumukole ki? Ibanna omusajja oyo ayina imaani mulabe bambi. Oyo abeera mushiriku. Kulwaki? Kubanga oteekeddwa kukolera ani? Yaba akola atya? Yaba akusiima so si baki? Kati abantu bangi tukola nnyo emirimu gyaffe. Olina awaitayo akasente ku muzikiti? Mitwalo kumi?
kuyina kulwa yidi kale banenza asiramba obanne ewunyisa nemba emito yange 10 nibatanye yako na mubantu tunaba wa decent banyimiza kwaje umyo duka muziki yawe mitaro jali ya 5 kuyi teno myamogerako bagira bala akasiramba onze banta masaka nakuddayo nemba wa sente zange yaddo okunneba zako nokunyogerako teri nozo mulabu oyo mushiriku yawaye bantu kolachi kumulaba buloko la mulimu gono tegedde ogukweka plifena kweke mirimu gye mirungi nabwo kweka amati amazamigo oli mu bantu bale bagenda kuingira jana musiga ya Allah mulimu musajja yasaddaka namukono go gwa right left nata kolachi nata manyali nokoze gutya panange bo saddaka saddaka Allah kolachi so si bantu naye muntu asaddaka ati nadia nayo gerachi saddaka ye omuntu ayagala nnyo abantu bani tuyagala nnyo tukole minimu batuogereko batulabe oyo shiriki kuba tukoledde Allah okoledde baki bantu oyo shiriki nabbi yamutwewaza nnyo yomu ku shiriki ali mu bantu gwetegeddwa okubeera nga tusaba Allah akola atya atutaase ambaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama yatya abantu b'ekibiina kye ogwa muteeko ogwa shiriki era n'asaba Allah subhanahu wa ta'ala natwewaza nnyo gwa muteeko mu hadithi ena itwagala ofundikira nayo ombaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatugamba man mata omuntu yenna bwafa wahuwa yad'u min duni llahi niddan ng'omuntu oyo afudde agatta ku Allah dakhala nnara waliyadhu billah omuntu oyo wakuyingira muliro sala Allah tasomulio finara man mat omuntu yenna bwafa wahuwa yad'u min duni llah nidda ng'omuntu oyo asinza ekitali Allah ng'amugattako omuntu oyo wamuliro nabwe ekyo baganda bange ye muntu okubeera ng'ateekawo ekyono kifaananyiza Allah nga kyasinza nga kyasaba abantu bagenda gye bagenda nga basaba obugagga babusaba ebitonde obujo busabani Allah abantu batuuka wala omuntu olaba omuntu awaayo omwana we erisha yakwinya afuna obuki obugagga abantu bakyalina obusaba obutono ewaka obusaba obutono obusaba obuki salamu aleikum obusaba obuki ng'omuntu oyo agendayo nga bitabusa alwaddemuuko n'alowooza nti ebitonde birimu birina gye bigenda okukola ki masikini bambi n'omusaasira singa omuntu afiira ku mbeera eyo nabbi yagamba dakhala nnaara era ebitonde basinze abantu balowooza nti ebintu ebyo bijja kubagasa bijja kubayamba bisobola batusako obulabe tebisobola bagasa tebisobola bayamba tebisobola batusako buki bulabe addwar wannafi' huwa Allah akosa natasoba yamba yani Allah subhanahu wa ta'ala singa enzikiriza eyo baganda bange bakadde bange netubeeramu netebenkera mu mitima gyaffe singa kinatukasatunatumengera mitima gyaffe nenzikiriza eyo Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nga atuwa ejjana mukkirize insha Allah wetunatukomyewo tujja kubeera nga tulaba babun adduau ila shahadati an la ilaha illa Allah
olwokuwa tulabye akabenje ka shiriki tukategedde isinga omuntu afanga agatakwala n'atenenya wakuyingira muki sheikh yazzaako omulyango tiguno omulyango tugenda kugamba kusomesa addua okowoola abantu tubajje mumasabo tubazze miki tubazze abantu tubajjemu amasabo mitima gya abantu banya amasabo baagamenya naye nga kyatudde mubifuba byabwe tugabajjemu tubateeke kwani Allah subhanahu wa ta'ala abantu bakitegeye nti aleegadde okusinzibwa yaani era Allah yakosa era yakola atya yagaba obuyambi nga bw'otegedde akabi ka shiriki toteekeddwa kwekomako wekka wabula oteekeddwa okukowoola abantu abalala bamuveeko bajje ku la ilaha illa llah muhammadun rasulullah insha allah omwezi ogunaaguzeeko bonna allah atuwadde obusobozi wetujje otutandikira mukkirize insha allah muddakiika esigadde dakiika nga asatu biidhinillah tube dakiika 25 tubenga tugenda mu bibuuzo insha allahu tabaraka wa ta'ala.